Awo olwatuuka edda ennyo waaliwo omusajja ng'alina bakazi be basatu nga bali mu maka ageegombesa kubanga Ssemaka yali mugagga muvundu ng'alina ebiraalo by'ente. Kyokka mu nte zonna ze yalina mwalimu emu gye yayagala okukira awava erinnyo anti yali nnene nzibu ate nga buli lwe yazaalanga birongo. Gwakanga musana kaakiro tabulamu n'omwami ono wadde yalina amaka ageeyagaza naye yalina ekizibu anti teyalina mwana mulenzi, kale muyite omusika. Bakyala be buli lwe baazaalanga nga bakubawo gannemeredde. Kino kyali kimusuza akukunadde okukirako lumonde mu kikata era yatambula mu balubaale bangi ng'ayagala afune omwana omulenzi naye nga buteerere. Yalaba biri bityo kwe kulangirira nti omukazi alinzaalira omwana omulenzi ndimuwa ente yange Kalibugondo. Bakyala be olwawulira okuweebwa ente Kalibugondo ne bafuba naye nga teri kirungi kivaayo. Kyokka olumu mukyala mukulu yafuna olubuto. Bwe yatuuka okuzaala yagenda mu lusuku nga bulijjo ng'ayambibwako mulerwa n'akwata ekitooke asindika omwana. Omwana agenda okugwa wansi nga mulenzi. Essanyu ne limutta kyokka aba tannava mu zzaaliro agenda okuwulira nga mu lubuto mulimu ekyekyusa era amangu ago n'akubawo omwana omulala nga muwala. Munnange eryali essanyu lyafuuka amaziga kubanga yali azadde balongo ate ng'omulongo tasika. Kye yakola kwe kwegayirira mulerwa omwana omuwala bamuleke mu kitooke. Omwana omulenzi gwe baba balaga bba. Mulerwa yakkiriza ne batwalira Ssemaka omwana omulenzi era ne bamuyozaayoza okufuna omusika. Embuutu, amazina, ebyokunywa n'ebyokulya ebyali wali nga n'ow'emmindi asena. Kyokka bambi mulerwa ennaku yali emuluma olw'omwana gwe baali balese mu kitooke era yalaba tasobola kukigumiikiriza n'asalawo agenda amunoneyo n'amutwala ewuwe n'amukweka mu kisenge kye gye yamukuliza nga tamukkiriza kulaba bweru. Munnange ye kaddulubaale baamuwa ente Kalibugondo wamma n'asagambiza ng'akimezezza okwenjala. Ekiseera kyayitawo abaana ne bakula. Olwo kaddulubaale n'akkiriza muwala we oli gwe yalonda okufulumanga ebweru akima amazzi n'okutyaba ku nku wamu n'okukola emirimu emirala egy'awaka. Lwali lumu omuwala ng'agenda ku luzzi n'asisinkana omulenzi gwe baamuzaala naye muyite Wasswa ng'alunda ente. Omulenzi olwalaba ku muwala n'amwagala ebitagambika era n'asigala ng'omutima gwagututte. Yatandika okumuliimisa nga buli we yabanga agenda ku luzzi era ne banyumyamu. Terwali olwo n'amwatulira nga bwe yali ayagala okumuwasa. Omuwala mu kifo ky'okumuddamu yatandika kuyimba nti Wasswa ng'olimba Wasswa, Wasswa ng'olimba Wasswa, batuzaala babiri nga balongo Wasswa, maama nandeka mu kitooke Wasswa, ng'alubirira ente ya ssebo Kalibugondo Wasswa, Wasswa ng'olimba Wasswa, Wasswa ng'olimba Wasswa. Omulenzi yawulira ng'atabuddwa kuba omuwala bye yali ayimba yali tabitegeera. Yabuulira kitaawe nga bw'alina omuwala gw'ayagala okuwasa naye nti buli lw'amugamba ayimba ebitategeerekeka. Ate olw'omukwano gwe yalina eri mutabani we yamugamba nti bagende bombi ku ttale balimise omuwala ono taata yekweke mu kasiko awulire omuwala by'ayimba. Lwali teruli busa omuwala n'ajja era omulenzi n'amubuuza nga bulijjo. Bwe yamugamba ku kumuwasa era omuwala n'ayimba akayimba kali n'atambula ng'agenda. Ti Wasswa ng'olimba Wasswa, Wasswa ng'olimba Wasswa, batuzaala babiri nga balongo Wasswa, maama nandeka mu kitooke Wasswa, ng'alubirira ente ya ssebo Kalibugondo Wasswa, Wasswa ng'olimba Wasswa, Wasswa ng'olimba Wasswa. Taata yabiwulira ne bimutabula era kwe kulumba mulerwa omuwala we yali abeera n'abimubuuza.
Mulero yamuttotolera nga kaddulubaale bwe yaleka omuwala mu kitooke n'atwalako omulenzi asobole okufuna ente so nga yali azadde balongo. Ssaalongo yanyiiga nnyo n'alumba kaddulubaale n'amunenya nnyo olw'okumusubya ekitiibwa kya Ssaalongo ebbanga eryo lyonna. Naleka ente Kalibugonda agimuggyeko nga bategeka na mukolo gwa kwalula balongo, nze ne neeviirayo. Munnange wadde obulimba busaasaana mangu era busobola okutuusa oyo yenna aba alimbye ku kintu kyonna ky'ayagala naye amazima tegeekweka wadde ng'okutuuka kwagwo kulwawo. Era bwe gaba nga gatuuse gamegga era ne gamenyaamenya obulimba bwonna obuba busaasaanye. Nange awo we nalabira akuume Ssebintu. Ojjanga ne mulya Banange abaana bange ojjanga ne mulya iwe ndigenda kombe endagala ojjanga ne mulya tulamba lowooza abalonja babula ojjanga ne mulya tulamba lowooza abalonja babula ojjanga ne mulya kanneeyimbireko nti olumbe lubbi ojjanga ne mulya kanneeyimbireko walumbe sowanya ojjanga ne mulya kanneetamumanya omulungi eyanzaala ojjanga ne mulya kombe endagala mujeno